Mugamba mutya mwenna abali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba saba mugende maso n'ojegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala liking a video nako olwaleero waliwo omukyala eyambuziza ebika by'amazzi omukyala byabeera nabyo omukyala yambuziza ekibuuzo kino n'ambuuza nti omukyala aba n'amazzi ga bika bimeka kambabuulire ebika by'amazzi omukyala byabeera nabyo ekika ekisooka geego agabeera agakuliimu ebiseera ebisinga abakyala muba n'amazzi ago agakuliimu ebiseera ebisinga amazzi ago tegaba malungi era ebiseera ebisinga gabeera gaba gavaamu akaswa akatali kalungi singa oba ogagenderedde gaba gawunya ago amazzi si malungi amazzi ag'okubiri omukyala gabeera nago omukyala yenna gano amazzi gemba gamba mwenna abakyala ebiseera ebisinga mubeera nago amazzi ag'okubiri geego agabeera gaseerera ebiseera ebisinga amazzi ago agaseerera tegatera kubeera mangi nedda gaba gajja mpolampola matinitini matinitini ago nno ge mazzi agasinga okubeera ag'omugaso ago ge malungi ebiseera ebisinga omwami waba kuyingira aba ayingira bulungi ng'anyumirwa nga naawe kennyini towulira bulumi bwonna nga takkalabula geega amazzi agasinga okubeera ag'omugaso amazzi agaseerera mukitegedde amazzi amalala waliwo amazzi agabeera ameeru amazzi ago gaba gakuuma bukyala bwammwe ago amazzi gaba malungi jasi gakuuma bukyala bwammwe amazzi ag'okuna waliwo amazzi agaviira ddala ku bwongo ebiseera ebisinga bwe gaba gakufulumamu ebiseera ebisinga mutera okunafuwa mutera okukutuka kutuka amazzi ago abakyala gabayisa bubi nga gafuluma ebiseera ebisinga muba ate munyumirwa ng'ate eno kwe ggamba obeera weewuunya ekyo ekiba kikufulumamu ebiseera ebisinga amazzi ago ge bayita amazzi agatuusa omukyala ku ntikko oba ge bagamba nti omukyala yamaze era amazzi ago we gajja kiba kizibu nnyo okuddamu akadde ako kiba kizibu obeera omaze ekirala oba otuuse ku ntikko kiba kizibu okuddamu akadde ako olw'ensonga nti oba okutuse kutuse wenna obeera owulira oli mukoowu ng'akadde ako toyagala na musajja akkwateko ge bayita amazzi agaviira ddala ku bwongo ago nno buli mukyala agalina ago buli mukyala gamuvaamu ateekeddwa okugafuna ebiseera ebisinga abasajja balemererwa okubeera nga balaga bakyala baabwe omukwano omutuufu okubeera nga abakyala batuuka ku ntikko oba nga bamala amazzi ago abasinga abakyala tebakifuna ago buli mukyala oteekeddwa okubeera nago amazzi ag'okutaano omukyala gaaba nago waliwo amazzi agabeera amangi oba tugayita amazzi agamansuka aga abakyala ge musinga okuyaayaanira ago buli mukyala asinga mwenna mugaagala okugalabako wamu n'abaami muyaayaanira nnyo amazzi ago agamansuka ago agayiika obuyiisa ago n'okoona omukyala w'omukoonye n'ogalaba ga gamansuka nga gavaayo kumukumu n'olwekyo abakyala mulina amazzi ga bika byebyo bwe kityo bwe kiri njagadde enkuddemu ng'omukyala yabuuzizza ekibuuzo nti omukyala aba n'amazzi ga bika bimeka amazzi geego geego omukyala gabeera nago gaabika bitaano kati kyensaba gwe wenna omukyala nkusaba weenoonye kwaga amazzi mazzi ki ge wali olabyeko ge wali otegeddeko mazzi ki g'omanyi mazzi ki g'olina okunoonya gagenda okkuyamba mazzi ki g'olina okuwulira nti gano sigawulirangako sigafunangako ngalina oba sigalina lwaki sigalabangako lwaki sigawulirangako lwaki kino sikifunangako lwaki gano sigawulirangako nga ganvaamu mbeera nga weenoonya gwe omukyala naye ng'ebika by'amazzi byebyo omukyala byatera okubeera nabyo kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza ku nsonga eya vidiyo nja kuba nkuddamu bulungi nnyo WhatsApp namba yange eri 0 77 87 4 01 yeeyo WhatsApp namba yange nja kuba nkuddamu bulungi nnyo kyonna kyonna bombuuziza nga kikwata ku vidiyo eno mwebale kubeera ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga vidiyo mubeere bulungi mweraba.